Minister, what was it, Chigambo? Pulling, nefuka pulling. What do you mean, my friend? Faba Sajja, twagala nnyo ekintu kye bayita pulling. Soka tugubuveri from nowhere. Simanyi bamuyita. Sinirinja sirimanyi bamuyita ani. N'ogamba simanyamu ensonga za pulling ziveewo. Kyoyagala tukuba muggo, kiki kyoyagala otukola? Eno gavumenti tamwina byakwogerako. Abantu balwadde, abantu balina ebizibu, bantu baavu. Mifo ky'okwogera ku bwavu bw'abantu, ebizibu bye balina, ng'ogamba pulling. Temwina byakwogerako. My friend, ensonga ya pulling togikoonako. Nze ojja kundeeta obuzibu, nze bampita afulanda nisitera kwogerayogera. Naye if I talk, my friend, pulling giveeko, va ku pulling.